Aba Uganda Electricity Distribution Company Limited okujjako amasanyalaze Buliisa bagamba nti Kino bakikoze wakibakiranisa okubakaluubiriza okulabirira layini eno ng'eryawetaayo eryato okuzituukako n'okuwonya abantu n'ebisolo by'omumazzi okubibwa amasanyalaze ng'omwogezi w'ekitongole kino John Kiza bw'alambulula. Bakiraba nti obutaleetawo mbeera eyetwala obulamu bw'abantu n'ebyobugagga byaffe naddala ebyo ebyobulambuzi twajjako layini ey'amasanyalaze naye nga ekikolwa kyali kyakwewala mitawana obujukuletera obulaba abantu abaliranye line zino za masanyalaze. Abakulembeze mu kitundu nga kutadomba ko mukyalo we Buliisa nora bijira rendo ha moti nabawagide government eveyombagirawo okutereza embeera e Buliisa. Bajukiza government nti ekitundu kino kikisinga kubeera n'amafuta agasubira oganyira eggwanga lyaffe maaso. Ova amafuta ag'eggwanga lyonna kyana ku nnyo okubeera nga tuli muzikiza. Naye tusaba bonna abakwatibwa bannange musitukiremu mujje mutudukirire kubanga weetagisa kutekao essente. Nga fande yao ya mangudala tuingide wiki ya kubiri nga tetuna masanyalaze we Buliisa lwokuba nti amataba gayitamu mu layini weziyita kati poles ndala nezikako. Bagamba nti embeera eno etadabulamu abantu bangi matigganga balayo tegakyasobola kukebera ndwadde ezimu lwa masanyalaze butabaawo. Ogera ku malwaliro amanene na health centers nga ziri mu zikizi. Kati webuuze akaseera kano atali masanyalaze abamu theater bakola batya? Bagezeko nnyo kulaba nti waakiri basituleko ebikondo bino nga 34 babiyimiriza supporting babiyere n'akaseera baba nga bakola bayinza switching off for 2, 3, 4, 5 hours then obudde obusigaddeko nibaweereza abantu. Jonan Kiza gumiza abakulu n'abatuuze nti tebatudde butuuzi wabula bategeezezza kaba minisitule y'ebyamasanyalaze n'obugagga obw'ensibo wamu Electricity Regulatory Authority ku mbeera eno. Bitundu bino bye tulowooza nti eby'omugaso ennyo bisigale nga bikyali ku masanyalaze byaka nga ffe bwe tutereeza embeera y'ebyobuweereza ku ludda luno lw'amasanyalaze. Kiza agamba nti abapunta bamalirizza ogwabwe ku nteekateeka y'okusengula layini y'amasanyalaze eno okugiteeka kifo ky'olukale. Agamba nti bakasoma abawera 721 tuseewo dda mu kitundu kino ne bapunta ekitundu we tulowooza layini oba wetusuubira okuzza layini y'amasanyalaze empya nga tugisengudde nga tugijje ku ly'oludda lw'ennyanja Muttanzige. N'abatuuze b'e Butiaba abakosebwa ennyanja Muttanzige nabo balaajja ne gavumenti okuzza amasanyalaze mu katundu akaasigala mu makati g'ennyanja Muttanzige. So twatusaba ku gavumenti naye ekitukirire ekitaase ng'abantu ng'abanyayuganda naffe